Empape ze ziwe mmere omwami nti yaleera emyuse mukwenda nti gye banaafumba enkya enaamyuka sekiboobo. Ntuuse wano ne ndaba emiti emisambya n'ebimuli byagyo bingi wano wetuli wetuli wano. Naye abantu abamu tebamanyi nti lino ddagala. Ebimuli bino byemulaba bino byala bya kyenvu ebiva ku miti gino emisambya. Tubiyita emyerula. Ekimuli ky'omusambya tukiyita omwerula. Bwe kiba kimu biba bingi bibeera emyerula. Bifuuka tubiyita emyerula. Omwerula, emyerula. Kati n'omusambya ogukola ng'eddagala tuguyita omwerula. Naye eddagala kandibalagirire, oboolyawo kiri bayamba. Omwana nga tatambula oba ng'aluddewo, ofuna ebimuli bino, ofune n'obubi bwa nnamunye. Obigatte wamu omusiige nga kumakya ng'enjuba tennavaayo. Likey.